kubukede TV1 tuli kawanda side zeno kusomera elimu eri abaisilamu lebayita mbogo okirira onosanga amakagano amakama nene marunji ngabo ogalaba abaina olusuku olusuku lulimu ebintu ebyenjawulo okuli omujaja muganda omujaja gonzijukize ebiseera binawangaliramu enamungona ne muzeeyi wange nga buli kacyayi tukanywerako omujaja ngabo olaba embeera bwetyo wetulie wa Dr. Propo unako olwaleero mukulikeyo mu aid aidi nzendo najiide ne mukadde wange Abuka Ssemwanga enamungona awo ne bakulu bange Moses Lutu Ibra Sonko nenambulako ne kuba okukyala abantu beeyongedde okunjagala enamungona era bansabye nesimbewo naye nkyaki nkyakirowooza akomezaya awo tewali kisese ebintu bya ddala anyway back to the point onako olwaleero mu kanyomero kaffe akekyenkya ne serebo ba celebrity breakfast atusazeo tujeke wa mwami Dr. Proper. He's one of the best artists Uganda has ever had, without a doubt. Na bwekyo Muganda, enyimba zaayina, abantu baazeekwanirako, abantu baazikungubagirako, abantu baazisanyukirako mu bifo eby'enjawulo. Na bwekyo Muganda wange, toyinza butamu recognizing in that way. Tugenda kwogerako naye wano inside. Tulabe nti embeera itambulira ddala bulungi nnyo. Jona Mitala yali ku kamera. Musajja wange talina tabu. Wakya kumi kumi. Naye nga embeera bwetyo bweri dokita oba atalazeewa. Ali eno munda. Dokita. Wasizi otya muganda wange? Lampala bwakedde. Bwakedde bulungi. Mwebale kunoonyaako. Yes, yeah. Webale kubeera n'ekifo ekirabikira ddala obulungi. Seka. Seka. Kirabika bulungi kunnanyini kyo naye kunze kirabika bulungi awalungi tewaba wamwe ekyeza wano wetuli wani mbadde manyi wuwo naedda wano naguzaawo mwami bamwita Kigundu abeera Sweden eyo mwami bamwita Kigundu naye nga waali wange waaliwo what happened waali wange naye kati mukuumirako namusaba mbeere huko nga binkyankalanyeeko ng'omuntu nayomba okusinga okubeera ku street oba okugenda okweko nasooka kubeerako wa bannange nasooka nembeerako ne bannange waliyo omwami eyo ewakiso waliwo okusikaayo awo nabeera huko sky bar nagibeerako ko nembeerako eyo ekibiri ewa mkulu za mpawa naye nentuuka nengamba tekijja kunkolera kubanga bwobanga okuze oba n'obuzeebwo osanga oba otasobola gumiikiriza omuntu n'atasobola kugumiikiriza nga bwewandyagadde kati bwekyanyinga kwe kujja wano omaze mu bbanga ki mu nyumba eno nga bwefaanana bweti ngenda myezi ndowooza etaano kati eseza wakajja mbya etaano nga ndiwo nganze wano Okay anja tutambule mu mpola abantu balabe nti sebo amuganda wange Dr. Proper wano wawangalira wano wakoledde kali ka video akafuuse ekizibu nabadde muno mwenyine just nabadde muno embeera nenkyukira nengezaako okwerwanako nebigaana nempuliranga aswala nengamba naye ekyokuswala ensonyi ze zintuusiza ku kino kubanga singa nali sirina nsonyi nandibadde ate osanga nafuna dde obuyambi naye nekuniza nenekuniza nebituuka nebinnemerera so kyekyo ekitu ekiriwo embeera eno etandika ddi okutabukako Dr. Proper n'ogamba nti wano bannaawe byatandikira okuba nti bigaanye embeera esookera ddala yatandikira mu kuba nti music yasooka na n'atampa climax gwe naje nayagala ndeza myaka musanvu myaka nga munaana musanvu awo ne mpulira nga mpanise we nayimbira ezo ennyimba ze Musama w'e Kampala naye ng'emabega obudde bwali bugenda buzibirira mpola buziba mpola naye nga nkyawakana bwe njawukana awo abasinga bamanya Patricia bwe njawukana ne Patricia ebiseera ebyo nasayisibira nange bulungi kubanga yali manager twabanga manager nanta bwe twetaawo nengenda ku mukyacha ogenda mukyacha awo
abasinga tebakitegeera ewa Pastor Kayanja. Naye nagenda yo nga mukwano gwange omu era yali muganda wa Patricia. Nangamba nali nazimbe bala nga sinatunda wano nasooka kutunda eri emabega. Nenzimbe bala abajijukira ekonge ekonga waliwo muzikiti awo opposite n'omuzikiti nazimbawo ebbaala ebbaala nenfuukira ebbaala netakola kubanga yali eriraanye omuzikiti abasiraamu ne batambeera balungi ne batambeera bulungi ebbaala nebanga tisobola kubaawo olwo ntandika okudda emabega ebbaala bwe nnemerera that was one investment yagaana bwegaana obusente ne bufa naye nga ntunzeeko ekitundu ekyo okudda eri kati nga nsigazza wano okukoma awali ennyumba kati awo ntandika okuseerera nseerera ngenda mu kyaki bwengenda mu kyaki baŋŋamba ebya bbiya byonna bikole ki ebya bbiya biveeko omusumba Kayanja ankumaakumako kyasobodde aŋŋamba ngenda kukolera bizinensi awo mbeera ku kyaki mala mpasa embaga mwagiraba okuva mu mbaga ndoza tutuuleko ali bwe nva mu mbaga abasinga nzikiriza temwaddamu kundaba wabulamu n'endowooza okikubye bwe nva mu mbaga temwaddamu kundaba ekisooka embaga banvuma nnyo babajjukira embaga eyo navumwa nga basinga kuvuma mbuki no banvumira nnyo okuwasa omukyala gwe nawasa banvuma nnyo mukunvuma okwo nempuliranga oba atasaanidde naye ate nze nga kyenakola nkyagala era omukyala wange gyali anzaalidde n'abaana famire yange saagala kugiteeka mubino but newabaawo ebitatambula bulungi jjukira obadde sereebu otya okomawo eno wansi okukolayo omulimu omulala kati mukutya okukolayo omulimu omulala eno wansi awo obulamu we butandikira okukola ki eryato lyange liyingiza amazzi mukuyingiza amazzi paka lwe lyabbira kubanga kiri evident nti omuntu yenna abadde sita azibuwalirwa okusabayo akalimu ate si kyangu nnyo era kufuna visa nga tewali wakuyambyeko nti kati njagala kufuluma ŋŋende nkola emirimu emirala but n'obutonde bwange bunafu mu mubiri nti nakula amaanyi sigalinaga aga fisico nga nsobola kukola bintu byangu kati ngeera ne bwe ŋŋamba ŋŋende e bulaaya tikitegeezera ŋŋenda kukola mirimu ekyo egireeta sente nakyo nga sigisobolera nembeera mu eyo dinayo nenteeka wano wendi wenabadde wano nembeera nga abammanyi abawangadde nange bangi bakimanyi nti nnemererwa okussa emirundi mingi nakati mpulira nsanyalalidde nga bwuli olusanyalaze olwo lutonotono olwo ti mbeera nenfuna olusanyalaze olwo waliwo ejjanjabisizaako ngenze mu malwaliro kumpi gonna ne mukulu Geoffrey Lutaaya yansangako ne Nakasero awo Nakasero hospital era nali ndi kukebera naye ndoza yali aze ku treatment oba naye kwekebera simanyi Nakasero hospital ndoza nga 2 years back abasawo bagamba ki ekikuluma tebalina kyebalaba kyennuma tebalina siina bulwadde bwonna bweraliikiriza I think I will even take a blood test kuba waliwo abagamba nti waliwo edda story era mwagikuba nnyo maama w'abaana bange bwe yafa edda bwe yali muwala wa mukulu Bagale Kirumira bwabankuba nnyo amawulire awo propa yalwala yalwaza omwana w'abandi sirina buzibu bwonna ku musaayi gwange I'm putting that straight on TV I'm very clean I'm so clean just ntintawanyizibwa depression ne anxiety eyo combination depression osanga n'endowooza yange yanafuwamu at one time nga nze saagala kunenya muntu natuuka nembeeraku saidi ey'okutya saidi ey'okulowooza nti osanga abantu tebanjagadde bulungi musically
Kane, omanyo omuntu omwasobola okuvuma oba okuwandiika message neeta kusanyusa oba okugamba ekigambo nekisigala nga kikuvugira mu matu neki echoing. Bw'otaba mugumu bulungi osobola okulemererwa abamanyi ekyo bakimanyi. So nagenda nafuwamu eyo embeera. Kati ne ntandika okutya okujja mu bantu. Kati for example jo bankubidde nga ndi wano nga idi etuuse. Kyamazima nabadde ndi mu nnyumba bw'omu. Nambala nankubira. Nangamba atugende ku kyemisana ewa musuuza. Ne nakaluubiriziddwa okgenda ewa musuuza. Nga mpulira nga ate agenda okusanga eyo abantu bangi ate banzize mu bye nabaddemu. Kati natuuse ne natuuka ne ngamba naye kale kaŋŋende. Kati ketomanyi buzibu nasanze nga nyingira ku geeti awo okufuna wentuula. Kati nga ndaba buli andaba alaba naggwamu. Kale okwesalira omusango. Nga nze nesimanyi oba eyo abantu balaba nga kye bandabamu naye ndi mu kulwana kweraba nga ndi wa mugaso. Ya kyempulira. Thank you very much. Kati speaking about embeera yonna gy'olimu emabegako awo oyogedde ku Robert Kayanja tewasiikingamu gye bayita divine guidance okugamba nti either oba obulamu bwanka bwe Yesu oba kansira muke. No, nagendera ddala maaso n'okubeera mu Katonda kuba n'omukyala gwe nawasa naye ali nnyo mu Katonda. Ali nnyo mu Katonda nnyo. N'okutuuka okweyawulako nze mbeere nzekka. Nga ndaba sisaanidde kubanga she's so good for me. Walero otuuka nga olaba nti you must do too much. Okitegeera gamazima geego. She's so good to me. Naye tasobola kubeera too good for me forever nga nange nina passion. Passion eyo yenzita eya music. Nti nina unanswered calls. Nina ebibuuzo ebitalina ansa bingi musically. Obeera awo n'olaba omwana omuto ng'azze n'akuba oluyimba n'ayitawo n'ogamba proper nabaaki? Tebanjagala? Banvaamu? Kati ne ntuuka obulamu bwe bugenda buli kye nnakola ne kigenda mu mbeera y'okwekuniza otandika okuzanyisa business ne nyingirira business ey'okugula amataka nga bwentunda mu kakapita akatono akaaliwo era abantu abawangaalira eyo ku luguudo lw'ebugere nakifuma ndese ekiraawo bamanyinga omuntu abadde mu business y'okugula amataka ne bw'ogenda awo ekira ku kisaawe they know me as a person abadde abatisa mu mataka. Ne nakolayo emirimu emikyamu mu mataka n'enjokya mu kwokya nayo kyanga mmaze ate okwewola ezimu ku ssente ezakola bizinensi ate n'enjokyerayo. Kati mu kwokya ne nsigaza ebbanja ne nsigaza n'ebiwundu ebyokubanga nayo kyezza mu bizinensi naye ng'amabanja gakola ki nga go gakula. Kati n'embeera nga embeera n'enteeka mu mbeera eyo ey'okubanga eryato lyongedde okuyingiza amazzi. Kati olunaku lwa 12 leero mmeka? Leero 11 April. Enkya waliwo gwe nnina okusasula. Abanja? Enkya 12. Nnina gwe nnina okusasula. Nagendako ku federation nga ne ndaba musuuza ne ntya okumugamba. Era bwe nagenda ku olwo nayimba ne namukuba akaama teyakagenderera kuba ebidongo byaliwo ne yampa reception abajjukira ne ku mukutu kwekali ne fake famaker najja ne tuyimba omwana omwavu ne bansuubiza okukola kolabo mu mwana omwavu. Kati nembeera awo naye nali ku federation nga ne sente ezinzijawo nga sizirina abamanyi nti ne musajja wa vibe nali awo nga n'ekyokunywa sobola kyegulira naye nga mwendi. Kati ne ntuuka ne namba nti ne federation sijja kugendayo weetaaga transport akutwala weetaaga ezikujjayo weetaaga okubeera wali mu bayimbi banno nga ofiitinga ale saagala batawaanya. Kati nembeera awo bwentyo nembeera awo ne babagamba ku federation waliwo webasula abayimbi webasula
Ninjaga ogenda mbagambe bannaye nga mumpeko wembeera meanwhile. Kati nendabeera nga mbanjokya. Mukoca okwo yimuka tutambule mu mpola mpola. N'olanga oyokyeza ddala. Kati mweyembeera ne basically nenzikirira. Nenzikirira. Bwe bityo. Kale tukyali ne Dr. Proper yeyemboozi Omuganda nga wetambula. Wano tuli akawanda wawangaalira. Environment nungi era just like any other creative. Does it influence any of your works? Wanowali wazika. Wanowali wazika. Mbadde nga nzija nga mukwano gwange yangamba nze mukawa mubeererewo nga mu renovate nga bwaba akola mukumire kon supervising waliwo omuvuka amuyita Kenny yazimba wano. Kati ono wabadde wazika naye waliwo omwami bamuyita Kavulu Kenneth. Mulabyeko wano? Yajja nga bamugambye Proper aliyo yafiire eyo. Nga wano wazikidde ddala nga ne bw'oba eri tosobola kukola ki. Tosobola kumanya nti eno waliyo omuntu. So basically nandeetera omuntu n'alima wano. Era laba bakalimawo. Okay. Bakalimawo ekyeza emmere yonna gy'ofuna ogijja muno. Esembyeyo yonna njijje wano kuba olusuku luto naye agogola bantemyemu ge mbadde ntemamu nendyako era yasanze muno nga mpaatira omunendeko nga n'ekyawa n'ala mpitira omulenzi aga alongoosa akaawo nebalimaalima wano. Let us talk about your family. Biro byonna okutuukawo omuntu yenna abeera ne taata abeera ne maama n'abaŋŋanda ze gwe kitegeeza ki tebaliwo mwene embeera baalagawo? Maama yafa nga nzaala e Masaka mudwaliro ly'ekitovu. Maama bwafa nga nzaala taata teyagoberera kubanga simanyi kyaliwo kuba nange nali mwana. Naye basically nagezaako kko omukyala Patricia ng'akya managinga twagenda ekitovu ne tunoonyereza ku files ezaaliyo abali mu ddwaliro ly'ekitovu bakimanye Masaka ne tunoonyereza maama yaani naye ne tuzuula mu file baagizuula nga taata erinnya baamuyitanga Kasolo ku kyalo ky'ekyato. Kati awo unfortunately ate awo management yange ne Patricia weyawukanira akati awo bwe tufuniramu obuzibu ne Patricia okunoonyereza kwa famire ne kukomaawo kuba yali akutaddemu amaanyi ne nkomaawo saddamu kunoonyereza obulamu ne bubeera bwe butinga bwe buli ekyezo banoonya njagala nnyo okubamanya gye bali kubanga maama bw'aba yafa sikonfaminga nti ne taata yafa taata bw'aba nga gyali oba yafa yazaala kubanga mu fayiro mulaga nti nze ndi mwana wa kusatu. Faire eraga nti waliyo abaana waliyo omwana omwe yafa mu maama kuba maama bw'aba agenda okuzaala asaawandiika kati nze mwana yasembayo nze nzirira omwe yafa kati nze last born ekitegeeza ababiri bwe baba gye bali balamu oba baafa oba bwe baba baafa baazaala kati ne mbeera awo ne ngatta depression y'okuba tolina gw'onnyonnyola kweyabiza n'okuba ng'owulira nga ali rejected. Naye najukira naye n'emikwano e Bulaaya communication neesalikako bwe ntyo kale muganda wange. Okay, nga tumaliriza omuntu atulaba yonna gy'osinzira okutulaba abantu yagala bakuyambe batya Dr. Proper? Nkoowoola mutwale omukisa guno kubanga eno station nnene. Abantu bebalina obuyinza mu production mu promotion mu marketing abakola shows munkwatirweyo ekisa kya show munteekeko mulugale munteeke mu Freedom City. Abantu mu kifo ky'okuba omuntu sekinnoomu okumpaayo omutwalo leka abo abadayi hadzi bange bajje basasule bandabeko bayimbire nsobole okugulawo enziikibwa kuba ne wenziikibwa baatwalawo. Mu myaka gyange nazaalibwa 82 82 nzadde abaana tebasomye mu myaka ng'ebiri nemeredde okuweerera yovulaba n'ewaka wantama ndi ozadde abaana naye ate tebagenze mu ssomero n'otandika okubanga abaana bakubuuza ebibuuzo tolina ansa zaabyo obulumi obwo buli muzadde asobola obutegeera buli muzadde osobola okutegeera n'ozaala abaana ne batasoma ndi musajja mugumu naye nafuwa
njagala abaana basome. Nina n'owa mukaaga. Naye gwe mmanyi omwana okusaba. N'asaba registration ng'afunye amugamba nti kati genda mu ssomero. Ne registration n'akubula. Okitegeera. N'obanga odde ewaka n'otandika okutunulanga byakisiru kale. Bulamu bwa kisiru. Tewali asobola kunyamba. Omulimu gwange gwe nsaba gukomewo. Omulimu gukomewo. Bye nasobya bwe biba gye biri nsaba kunsonyiwa. Bye nasobya nsaba kunsonyiwa. Aba saagala bantu bankoleko story just kukutunda social media. Tukuyambe. Mu kampani eno nnene. Era mwami balamu gy'oli. Oli Ssaabavvulu. Olina obuyinza ne ssente ozirina. Nze bwe nayimbira tebantegekako. Era mwandibadde mwalabako ku show yange. Bazadde bange abanzija mu ddwaliro ne bankuza gye bali empigi. Empigi awe Kizzi. Maama Veneranda Nabukeera. Taata mwami Aloysius Sozi. Gye bali balamu bakaddiye. Nabo njagala mba njogereko nabo. Naye oyagala n'ogenda okwogera nabo nga tolina ky'obatwalidde. N'otyayo. Kubanga baalira. Famire ya mwami Sam Sebagirika. Gavumenti ene emanyi mwami Sebagirika yali minisita. Omukyala we yankwatako nnyo naye kati yawummula. Nalina mukwano gwange Sodo muganda w'omukulembeze. Naye sikyalina contact. Nayimba ne ku mbaga ya mwami Toyota. Toyota muganda w'omukulembeze era mukulu Sodo yantwalayo. Mukulu Sodo ndi eno nasiraana. Nasiraanamu. Kyonna kye musobola bamunteeka ku zi projekiti yo bamunteekawa. I need to stand up again. Because ndi muwandiisi mulungi. I can still write good music. Yeah. Kale, thank you very much. Muganda wange Dr. Proper yoyo. Nze Musa Ssemwanga sigenda kudda mu bigambo bye wabula yeetaga awa support kyasinga okwagala kudda mu ndongo. Musibe bulungi mweraba.